Webale kubeera naffe nga tweyongerayo n'amalala abagisi mu lulyo olw'Amasaba bakedde mutoto okutongoza ebikujjuko eby'okusala embalo. Ab'Amasaba ebugisi bakedde kwetala oluvannyuma lw'okutuuka ku lunaku mulindo lwe batongolezaako emikolo gy'okusala embalu egy'omwaka guno. Bawuze kusala mbuzi ennume ekulemberamu obulombolombo bungi n'okuyita abakulu abakulemberamu emikolo gy'okusala embalo. Musajja mukulu Magombe akutte effumu n'ayita emizimu gy'ebugisu gyonna okuka ku babadde bagenda okusalibwa embalu n'okubawa obuvumu. Abavubuka bano abana bateekeddwa okutongolezaako emikolo gy'okusala embalu baweereddwa emmere mu nnyumba mwe basuze nga tebannaba kugenda mu kifo asalirwa embalu okukolebwako emikolo egisooka omuli n'okusiigibwa amalwa n'ebirala. Ku ssaawa 9 zennyini baleeteddwa nga bamaze obbasiiga amalwa olwo emikolo gy'okusala embalo ne gitandika. Omuganya omukulu abadde omumyuka owokubiri owa Prime Minister wa Uganda Hajji Kirunda Kivejinja nga yakiikiridde President Museveni ku mukolo guno ng'onaategeeza nti ebyobuwangwa birina okutumbulwa wamu n'okukumibwa ab'emirembe egirijja nabo basobole okubisanga. And I'm sure that the youth only need to be clear, and we are telling you where we have come from. We've struggled to make this future. Ye Minisita w'Amasannyalaze n'obugagga obw'ensibo Irene Muloni awabudde abawala abazirirako abasaliddwa embalu obuteerabira tebalina okuddayo ku masomero. Kituufu as the Right Honourable Deputy Prime Minister comes to relay the President's message. Abasebe baleme kuzina nnyo okutuuka kwenyigira mu mikolo eby'obufumbo ekiyinza okubeerabiza emisomo. Wilfred Masaba yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV. I can see a number of drawings, very unique.